kuraba sano kugoberera natera tukomye obusaje nyenye ntebe okuchima muganda wafe Zulaika mama ya Zulaika ani Zulaika na kuweda musoga ukisu aha o kadodi kamera karumbi kale tuwe anziza nyo mwena wa soko tuwe katako kusomula okunjo musikana nomusanga omuli muganda wa fumulenzi aliawe mabega tuli miaka jejimu ne mama wa fumulunji tuwe anzoro mtimo fumulunji woko zeseza kosa ne mwala wa zula yes kale katusika nefusa chanyinyentebe ate salamanya nzisiga mushi mwe bale kula bakosana okugoberera mbozi zona zona zitubira tubateredeyo natera tuli nomu kubagenyi ba film chala wanja ulonyo ali special lobadde lutalo nyo okusobola okulaba nga tuli naye wanene mubitiwa wanja ulo era wa bya magero era nnemu kumwanjula jemuli ampulira nga kankana nokaka nantide kubanga ndaba muntu wa makuru nyo ere gwanga bebamu kuwa investor karino no tugenda kubanga togera muko na ye atatubulire obuvo nobuddo uwe nali eyo funa mucho omuyiga ko funa mucho omuyigira ko ove mu byokuberawo bwatatate kale katumwegatteko asobola tubulira muko katono kubigenda mu maaso era bibadde bitambula bitya yonna gy'abadde amannya nze sega wa mulishidi era nga ndiwo Missali Nasif Sali Nasif yoyo ali ku kamera ate wano kumpimpi ndiwo ne mukyalani amannya mpitibwa Zulaika omuwaate omwana enzaalo ye kangulumira kangulumira waliwo abasiraamu bangi nnyo assalamu alaikum. Wow, ndoza mumuulidde. Ejo gye mikisa gye neyongera ofuna nengejja buli lukya. Kulikayo kulikirayo ddala. Alhamdulillah, baddeyo namamwe bale kunyaniriza. Nyo n'amaanyi. Simye nyo bajita offer. Offer, yes, offer. Njisanyukidde nyo bambi. Mwe bale kunyaniriza ku kisaawe. Mwe bale kubeeranga muli happy. Mwe bale twagalanga ffe bankuba kyeyo. Okay. Okubanga mutubeererawo. Mu mbeera yonna. Mutuzaamu amaanyi. Kirungi nnyo. Badde njagala osooke munnange. Obeeko ebigambo by'ogamba. Booleseeyo ebiyinza obba enkalejinga okusigala nga bakola nga bacapa. Bave mu muzannyo. Uganda si ya muzannyo. Alhamdulillah, Uganda yo si ya muzannyo. Okay. Baganda bange, bamaama, ba braza mwena abale kucheyo bambi batumiddeko nyo okusooka nange mbadde omu ku abo bankwateyo naye kirabika nze nkivuatindi waka naye kye ngenda okubagamba oba okubatangazaamu nti mukola abaakagenda abamala abaakamalayo like ngaomwa omwezi gumu myaka ebiri bugumu na bumalirivu ate buli woba nga olina kyoyagala olina okubeera omugumu mu buli kimu tuyita mu kusomeza bwa kwamaani
na ya toku somoze wako siye nkumerewa mwili chino chimala nechikolache nechibu uwade mbwangachi Saudi Arabia ayy banangi Saudi Arabia tulia ye wali meka nevi dana kati tukuite ajati wakona daija alhamdulillah wimuwa mchagade mchiteke kuna cha ayy wakume chumaji jinja mashallah ayy banangi nange nandi ya gado mkiso gongufune Rakuba munange ibintu ebimuze mpuli ambasi sibye yagaliza bintu gakonzeka Allah saba mpo busobozi busobrogenda bamune mukwana kwanga Alhamdulillah katibatere mwesa Kirinumo era we mubanga mugenze mtu itangana fene tubawele kirako Okakasa Alhamdulillah bali mtu wele dala ofegenda ofegenda tujja chikolanga team wangu tufu nali badengena nayo mutima gunku bilasali Na yengu wali msiramu mtofu. Tuliku vidi yonu. Kati kakati, kansi mbele. Otu ukogele Saudi. Akabuzo kangengu ganyo kadamu. Ndi mtofu. Chie chila gati wali mtofu. Sawa zige nakona msamu msale. Right? Okay. Nekumi, wenaba nchari wenja kusala. Anti viva vikuate. Dini tefana. Teka mugu ndi, teka mugu. Katika kati, Saudi ni mazeo banga chimama. Saudi mazeo banga liya miyake esatu. Nyezo ena. Contract tebe la miyake ebili. Tebe la miyake ebili. Gugu kusatu wakuta izo dobu funga. Achise nzo ila yeta gubiogo ya galanga. Mpoli taba gama, nchiba chino njinyo gende Saudi, obo ogena kucheyo, angole seye na abana. Kuna chikuti wazale kuboreka. Iramba lina babo, balaba. Oina abana, yoi. Ati katindaba kwa mkulu, waizo kubo uboyo. Mbange. Nono mtu. Mbona. Benita. Mama aliwa. Jangu wali tukakasenti omulavi. Kanda yavi. Ulo wana wakendo kujie wangi. Kwa nange kutumi. Yoyo mami. Utegelida kuchinti ye mami. Umutegelida kuchinti ye ye. Mbili. Aha. Nengo ye. Hei. Taji yako kakaya. Mwana ya kuzula, mwana dotikomu na masimu ya kakutenda. Hei, kani, katijangu, odewa na mpola mpola. Mwema linyo kukatubu zako. Ok, kani, katika kati. Indabila dala mbutufu, uotu kide, uotu se nesanyu, no mtu wakua niliza. Uyo wanja uruchi joli. Uyo ye, webula mungu wange. Bwebulamu bwange oyo ate entandikwa yange yantwala ku kyeyo olw'ensonga nti abatu abo singa teyali ye ni omwami we mu maka gano ndoza sandigenze ku kyeyo nti nali sina bensobola kulekera baana beneesiga sigama nti no sirina naye omuntu gwe weesiga mu bulamu obwo kati omukyalo oyo omuyito otya maama Tokaba nuno nzinako ebintu by'okukaba kuba buli muntu wankaba ng'ali ku musookerawo ka. Omukyala yono bwe muyita agwa mu biti ebyo. Bibiri. Okusookera ddala mukyala oyo twefunanga ba mukwano. Just a friend. Okay. Ne tutambuza obulamu bwaffe. Yo mukyala tulwanisanya jjeko waneeno. Mama nga omulungi jangu. Oh bas. Aha. Omukyalo mwagala nnyo nga wenneeyagala
Ogamba oba mujamu isigemo so wayemo. Of course. Hey. Yeah. Nuno ne yange ni weba yetagiso jijamu no pakemo. Alhamdulillah era we mbanga angelina. Hey. Ba chinenta. Okay. Mm. Sali ndoza newe gulio so kumpa yemo. I am a little bit. Gamba temukagala bwakazi banwabi nori bu ah bonna yawo aneno eh foyo ngafana na sali watali ya mzala abana bano umchalo no yaba kuziza bambi ono gwemulaba namuleka nga wa myaka 3 ngabuzayo just yemye mwezi gumu akono emyaka 4 ono pasi wameka ni nini yake imeka Musambu. Ya kati ekucheyo mazeye myake 3 ne miezi 4 ningo mchalo na yabadanko mira abana bano omchalo na okumufuna nafunanga friend wange ne tubeera abo mukwano ne tuva mu bo mukwano ne tufuka abo Luganda era byonna byonna ono ye banka yange banka Eti emoji sawa. Eti moyagala kujjayo. Eita moye muyi. Mchala mwesigwa wa mazima. Mchala ataka bya maziga. Obashitegera buli kimu akikola nga gwe. Nanyi ni kintu wandi kikoza. Temanya akikola nga gwe segawo. Niba nange. Ogendo nga akikola nga gwe ate no yongereza kwali komye wali. Mama, banga yewola. Banga yange tewola. Aha. Tulabira ddala nti omuntu abeera ne mama we, sister we, gwe yesigira ddala ebya ddala. Okya bulungi nnyo. Namuyiwa. Iye wamwe yesigira ku kino gambo ono ajja kikola, ajja kituukiriza. Banga lye namala naye ddene. Okay. Ate n'ekirala. Embeera ye. Simuchala mubi okutwaliza abamu. Okay. Yomchala atayina maddo ko sente. Obaba bakaita akamero. Kati nze mukwano gwange. Ate muganda wange. Ate mwana wange. Lwaki wekuza? Nganda banga kusinga ku kubukulu. Ati bagamba nti no mutu akube ngoma mukulu nakola ki? Kati kakati. Bogama tino mtwala nga mukwano go muganda we era byonna. Kitegeeza oba walala. Ya chochito. Oli wawa. Nze ndi mwana mugeso. Mugeso. Naba gisunganda baba bibira banange bacha mukawe basituka bakola chigwe nganda boli misirise. Echo chiku kakaniza. Ababuko nanga nange ndi happy usere usinga. Okay. Umwana una yagala nye bintu ebikaru bajangu ne bagonda. Uyo basoje bagonda. Kati kakati. Otuko okugenda ebweru. Lwaki mubonna wasalawo abaana abaleke waneema. Lwaki mubonna wasalawo abaana abaleke waneema. Anti era omuntu obeera n'omuntu ogola abanti omuntu oyo. Wemba siriiwo. Ajja sobola okunkumira abaana bange. Okay. Nga tabalinaamu nkenyera yonna tabalinaamu kwemulugunya abaana abange ng'abayisanga ababe. Sigumu sebiri nga bajja wano. Ne we nnali nga nkyali muno mu Uganda. Okay. Kolidenga abana bajja ne bawumulire. Ninga te mwendi. Era nga abaana bava eno nga tebalina kye bajjula. Abaana ova ewaka oba mu Uganda ndabo baleka abato. Wawulira otya mu mutima gwo ngoleka amabujji gano emabega? Saawulira kale bulungi okutwaliza awamu. Nawuliramu okukosebwa mu mutima. Okay. Naye ne mmala ne ngamba nti abantu be mbakwasizza bazadde. Ate abaana ng'abaana babamanyi.
Okay. Sigamati no bagwirwa, bakita bagwira. They are incubants. Ningamba bajja kubeera nga bali safe era ne nyongera okubakwasa Allah. Nyazi Mungu nakola ki? Nakuuma. Okay. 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 Mbela achi ya kuwaliza noga mbuwe kangene kuwate kuliyaro. Mbela achi. Mbela nyingi nyo. Ila okay. Ngomutu wawulijo voli na chowetaga. Kaina lele mede kwa msiji? Yotago vya alivenji. Mbinaba? Ok. Kari, kusomo ze wachi ngagwe. Kwa bado terofu na vambi. Mbuleo mchivyo mangojieko kuma wifi. Sina kusomoza. Nero tebanyima anga kwa wifi uchanginda. Mama wana waleno wanyeza kwa kusimulisi wako kumale kibangyo. Hey! Nero ugeenda. Ugeenda na wale nakubilizo kwa kasipulizo. Nero kusatutuali tulivutola. Chaka kutuali ya banga chi. Ukutani kukula mchiyomba chomu wanabu. Chembanyo utuka lewa kwa mwikisi sato kumanyire mbele. Na umula mwuko like sina kuzali nga sato. Yeah, zali sato. Okay. Ni mpumula. Na makugamba kati wano, ne wano wano taandikini. Ngulabo utaandika. Mbina mujayo, machine ziziba au. Mwini mwo gomenya? Gomenya. Kusinga ndoza golola. Katinga zengeri jendi umunafu golola. Golola kukuku mmenya nyo. Na yenge emirimu egisigatera ogikolanga bw'okola egigye egyawaka. Kukera kufumba okulyako tebalya nnyo nzige wabe zabeesamba. Famire yange gyembaddemu okutwaliza awamu. Famire baddewe za abantu abasatu. Basooka nnyo. Bali abantu bameka bataano. Okay. Kati ndabira ddala obwongo bwo olowooza kuddayo. Ogenda kuddayo kikuba emeka. Naye sidda ku kyeyo. Oi! Uganda ngeyo kya? Ejja kunjokya y'ensi yange. Teri kuddayo? Nze nga nzisangala. Okay. Lunaku ki olwakeera mutuufu nolabira ddala nti omuntu ali Saudi. Era mbutuufu abanga ali ewaka era nabo bantu ngaffe kyetulowooza si we kiri. Eri tobanga ali ewaka. Olw'ensonga nti oba olakinga ewammwe wennyini. Kwatiraako tebuba bumbowa. Eri oba oli ku mirimu. Oba kitegeera. Oba oli ku mirimu naye wabula nze kye ngenda okufunamu ekyenjawulo kiri nti. Maybe chiri nti no nze nkoledde kati mu nju za mirundi egyo. Ebiri. Okay. Enju yasooka teyali mbi. Abantu abo mulimu abalungi mulimu n'ababi. Okay. Oba okitegeera. Era nga bw'olaba eno ewaffe nti n'ewaffe eno waliyo akozesa omukozi awaka ate nga ya. Naye lwakuba nti no ate bali ekintu kyabwe ate bwe bakisoosowaza nnyo. Kiba kita. Eky'okutulugunya omukozi ne baagala okuba okola ki abamu ebyo sijja bigenda asa naye yogerera ebibyo naye nze njogera mbeera eyange gyensi ndabadde mbi omuntu ng'ali mu kiyumba bintu ki byasinga okumisinga oba kale gwe kusaidiyo kyosinga omumisinga e Uganda fasiti omisinga famire yo omuli abaana N'abantu abakukuumira abaana bo. Kuba tosobola kumisinga abaana nti oba waleka baleka awo. N'abantu be wakuuma. Ababakuuma. Nabo bamisinga. Kusaidia emmere, wabeerawo emmere etali yeeyo kye mmanyi. Kye mmanyi omuceere teguliyo nnyo n'amakoloni. Emmere yaayo. Hey!
kitegeza buli kya mmere yo mukifuna tuli amchere na makuroni akatoke tekaliyo nenga musomagere tekaliyo simanyo baje kali simanyo nenga gwe oba akaja mu program ne mu budget ate gwa byegulire tekaliyo kati advice iliyo muntu aliyeyo okusobola okuguma na butawaizo okumala kechi yuma chichaizo kwekata ngujeko katonda tachisoboka kujako katonda katonda tega maisha anti yo wanjawulo mucho tenka nika no bera one bine bidala omuntu aina kusembeza achi zingamba olina kusembeza Allah mu bulamu terichirala terichirala Saudi Arabia obechi yumba mukimanya tino temusobola kiwera ko muntu advise omuntu akola mchumba mwete mumanyi kiri mu biyumba byabana kibakolera wabula mu just munyumya bunyumya mbozi nete mumanyi bana okunyigirizwa kubaita obo kitegera nenze baganda bange abali kucheyo mwe na sweetheart mbatumide ko nyera mbagambe kintu kimu ndo sweetheart anyway muri ba sweetheart naye kati ne bali bakadama banange okay yeah okusomoze kwa kubaho naye kikulu kya byona wokola kasitoba ngolya nga weba kabulungi bolwara bakujjanjaba ebirala byona bisigalize ngo bikwasa kwasa mukama Katonda ajja kola ki bikubanguza neka nonjagala nkogereko company eswala abana banaye mweddoboozi mututusi zenga yonyo amalubozi gafe bale metwala nga bana bakaso kabukaseyo abana ekintu ekyo kibakabya nyama ziga mwana nafuna obuzibu nga tayina jaddukira nza alhamdulillah nebaza nti company yange yantwala manager wange yanonya kola ikeye oba waliwa ndio bana akamalayo omwaka gumoba n'ekitundu nesikweka nanonya ko bambi nankubirako kasimu nangamba oli fine Manager ya manager mwenyini namba za mabacha azijukira ababa bazirina nemgandi bulungi nemgana ye madenja gala kumala ko contract yeno sobo okuda mukola lini nangamba nti wobo okisobodde kikole Badde manyo omuntu wava mu gwanga erya Uganda batuukire baina kampani gye bamukwasa ebyeno bikomeeno ebyeno bikomeeno naye anti era kati n'abeeno nabo lyeddoboozi omwana wabanga akugeno ng'akubye eno essimu n'agamba nti bannaye nfa kampuni eziri eno ziba zisobola okuba essimu mu kampuni zeeyo kitegeera ne bakola ki ne basobolawo okubanga ekintu ekyo bakikwatira wamu balabika nga bataasa ku mwana oyo ali mu buzibu kubanga abaana abamu bayita mu buzibu abamu bayita mu buzibu naye naate ne wabaawo abalungi ng'embeera zaabwe simbi nga bakola ne bamala kwekyo era n'olaba nti agambye nti nze ngenda kuddayo n'omubuuzi ogenda kudda mu kiyumba ekyo nti ye nti ng'okyagadde nnyo teza babbosi bange si babi gye bali abamu nga balungi naye fe ekisinga tumenya okulabika nti batuyisa bubi kangeze kale nze sijja kuwayiriza nti oba mbadde empisi wabula just ngamba bugambi nti omwana ayinza okuba ng'akola naye nga tebamusasula ssente ate nga bagenda kusasulwa ssente so si kutuula butuuzi kulya neeno tusobola okulya ekyokubiri oluusi ng'omwana asula bubi waliwo babbosi baabwe abamu nga babakuba embeera eyo nibamubisanga mu gurupu atya WhatsApp olinaga mbonaabona naye nga byabulimu ate oyogedde ku gurupu gurupu ezo baganda bange abali ku kyeyo gurupu ezo nnungi olw'ensonga nti zitumalako stress naye ate ebiseera ebisinga temukwata nnyo bigambo byaki bya gurupu kati nze bwe mba nkola mu kiyumba nga nkola mu kiyumba nze bakama bange banjawulo n'ab'omulala oba okitegeera kati sijja kulabika nti nawe bakama bange balungi tebampisa bubi ate ngende nnumba omwana ali mu kiyumba ekirala mugambe nti bakama bwe baba bakola bwe bati kola bw'oti jjamu engoye weeyambule obalageko obukambwe nedda tekisoboka
Temuloza ntino mwabali eno mu Uganda mwe muri bulungi nyo oba ntino mweta basupiria namwe muri bakadama olwensonga muri bakadama muri basekadama kubate muri na mirimu jamwe baba koza buli muntu gwe bakozesa badola ngenda kogera lwe wafe buli muntu gwe bakozesa obera kadama sekadama ndi ka sekadama nze ayana nko simanyo ba okozesa naye kasoba ngato ina muri mugo kati mbadde sekadama wonga kujja ku airport Ako mani, nyeze ngamba bano abadde awo ne badda ku gundi ku social media. Nibalaga ngamwe mweyo jenguli nti biki muri bantu. Kwegamba ne mutu twalira ddalanga ebintu ebiri awe bitagasa. Nedda bakikwano. Ate ne kirala
uwe waba uwe mchala nga avula baka dama nukusekere denyo mkwano. Ngari Uganda. Ngari Uganda. Kwa ugena na avula kadama, kadama cha kusinga. Chinele nyo? Ngafune mituwaru atano. Wabana matoto. Ngani hafune mituwaru atano? Kadama? Kadama, hii. Ngagaji. Atano. Gawa matono, wa manji. Makadama batandikira mu bukadde. Mituwaru chenda. Neno deno Uganda. Nga mutufu. Osuza just mutwalo gumumu sawa. Neno da kumwana kola. Aka Amerika. Nagamba kampeyo obulamu bwange. Ndalikenga menye kila. Amo wadeo manyeko obulamu bwa. Byonna. Kufana kuwona. Aba fatimu balaba. Mtuba laba. Era maybe. Natunude munyoni ngamba. Alazani gugendo kuza ye Uganda. Ayi Allah zani ya msisi nkanyono. Era ninebuza. Bameka bose. Bala se. Ngozira ikanku wadde. Mere ya bibate we dey store. Ninga mbala alhamdulillah. Ere chon che bali zanyo Allah. Okay. Ngozira bose nyumba ye bibate. Mbera zange zonna. Ya. Nebaza Allah. Okay. Ye chisumulizo kyange. Era no nokusinkanya abantu bani. Seka Allah chechisumuzo chabuli muntu ndoza sari chisumuzo chimwele mu kamera nze nene chisumuzo chenfunye chipya chemuwe sari nchikwele mu kamera akigaye akigaye ne yesiriza akiriza na tamata ngina ku muziki tosikana Allah katika kati ebigambo byovudde mu mboto bya makuru nyo bia magezi niyo, era biwa omuntu esuubi okubeera omutuufu kati oyina endowooza gye waleeseewo n'ogamba nti nno agutugenda kuddayo ku kyeyo waliwo abaana abaliyo nga balowooza nti ye wava ku kyeyo nadda Uganda abaasiraani ki ekisinga oleeteyo embeera omuntu obutayagala okwagala okudda ku kyeyo buli mwaka ku mwaka ng'alimu mu Philippines. Ogende kuba Filipini. Olaba kireetera abaana bano okuba eky'emyaka n'emyaka naye ngaera sitebasigala tayina kyafunye. Obuzibu buli nti nganze mu ntegeera yange. Ate ntuufu. Kye ŋŋamba nti omwana wova wano nti weewaddeyo nti ogenda Bulaaya akola. Soko otuule wansi. Okakanye obwongo bwo. Obuzisenga w'omutima gwo. Kiki ky'osinga okwagala? Kulya. Oba obadde tobuuza nti? Neebuuza. Mbadde ngenda kweddamu ansa zange. Kiki ky'osinga okwagala mu mutima gwo? Oba okitegeera? Otuule ogambe nti nze ekizibu kyange business. Njagala business ya bukadde nga kumi. Kaniende kucheyo chukube. Nga chofokasi zeno. Nga chotunulide. Fokasi yona ngotate ochitake. Nga gala jenda kucheyo kula gako. Niko meonjo ogei. Chichi choya gala mubula mungo. Nga gala kuzimba. Linya enyonyi. Ngolina fokasi. Kujitake. Togenda kule merirwa. Nebuli wono olinya bulinya nyonyi gafala. Zingenda kulinya nyonyi. Ila sitiro ogenda kukoma wawa kawa. Nyora kwe jako chikwa nange mbine kudungu. Ogenda kukoma ongero uli kuziro. Uwe nsonga. Sato ogenda zikola na ito linachi. Bajeti yazo. Nyate zinebaza nyo mchalo nanti. Yankulira nyo bajeti. Ya. Okay. Atene echila laba tubeba wa senti. Babesige. Babesige wambi. Abantu abasinga. Omuntu atandikira ku ky'okwesiga oba akwesiza atya kubanga era bebesiga be babayiwa omuntu osooka mwetegereza nanze we nkwetegereza osobola okuneetegereza bwoti naye nga tonetegereza mutima sooka muwa obudde kandi mbadde nfuuka sinze ku feesi n'omutima gangwetegereza feesi erimba naye omuntu oyo sooka omuwa akadde okay. Omulabe yeeyisa atya mu mbeera y'essente muntu maama ya muzadda za muzaala amukozesa kuva mu buto kyokka tasakyuka mu bukulu achoka. Naye era ne mubanga muli ba Luganda nga muli ba family nga muli abaana like nga 30 oba 20. Nga bazaala. Yeah, ofuna mu artist omwana ogwo. Ogamba omwana oyo ni we mba nvudde mu nsi asobola okumbeererawo abaana bange oba asobola okutambuza ebintu byange okubitwala mu maaso. N'akalala ngenda kuddako kukalowoozo
ka muganda wa fegundi ono gumtero kuchaza Calvin Kayanja atumide ko nyo Calvin Kayanja maybe ayogera ko emabega awo nega mbaye muba mugenzi kucheyo temusoka ko kufa ko bakadde bamwe ne Calvin Kayanja cheyera biramu ndi wali abana abamu nga bagenda okulimira kucheyo ngembeera mbi okuvira ddala ewaabwe kati nga bwatuuka kucheyo tasobola kwetunuulira nga ye ebiwo biraba ku mukutu okwayisawo emabega kwawo wabawo abaana nga famire bambi gye bavaamu nga sinungi naye nagamba kangende mmenyekere famire yange gino emyaka ebiri kagisaddaakeyo maama wange awute ku sukaali kati webaba nga bafokasi bagitaddeawo era ekyo nakyo kiba kikulu kubanga bwe yali e Uganda kwali tebabirina n'omwana we yalinnya kiyo n'agenda ne bwateerawo maama wa obuzigwo obuzigwo tebuzimbika bulimu abantu bangi era muba mulina omuwaamu okw'amaanyi ne mumuzaamu amaanyi obutamumaliramu ddala bw'aba asigazaawo like Berita bw'aba asigazaawo nga obukadde bwe nga bubiri oba busatu tumumala amaanyi wabula mumutemere butemezi lwenda ki lwagenda okutambuzaamu ssente zibadde miliyoni nga abiri ekkumi n'omunaana azitadde ku nnyumba ya maama we obubiri era mulina mwenkarejinga aleme kupowa ayinza okugamba nti kasita nzimbira bakadde bange ebisigadde saagala kukolaki nga nakyo kyamutwala temumuwa nnyonyonyonyo kumunyigiriza kumumala mu maanyi ekyo ekintu kiba ky'amaanyi nnyo bameka abalina sente ne sente naye nga tebasobola ababiri abakadde baabwe bangi nnyo n'osanga nga ne maama we wasula wenyini watiirika bwe watiirika naye omwana agenze agambye kangende mmenyekere bakadde bange mpeeyo obulamu bwange ate ekyo ekintu kyakoze ne mutakiwa valiyomu tekiba kirungi ebigambo byoyogera bya makulu byokka mba saagala kusiibula ate noŋŋamba yo akalala ak'amakulu olinayo akatale keka akatale keka ndowooza nze nja gumya bugumya abaganda bange bendese ku kyeyo balamu bange gye muli mbatumiddeko nnyo mikwano gyange mwenna mwenna sigenda bamenya mannya nawolodeera mujja kuntegeera mbatumiddeko nnyo bakikwano mukikwasaganye mukigguse mbasabira nama musobole okuba nga mudda mirembe nga nze bwe nkomyewo maashala ntambudde bulungi basuuti ate sifunyeemu buzibu bwonna omwana ali ku kyeyo omutima gukyamuli waka ali oyo yaleka omusajja omusajja amulimbalimba sinakindi okufunira omusajja ku Facebook oba WhatsApp akantu ako mbadde nkeerabidde ebintu ebyo mu butuufu siina muntu mulala ategeera ayinza bikugamba kuba sanitayiza yingira mu kamera omwana ali ku kyeyo ng'omutima guleka ngenda kyogera bwe nti obanga omutima fokasi yoyo nawo gitadde ku baana bo sooka weerabira abaana obe nga atabazaala si mutima mubi naye abaana obaleseewa kyenjogerako ani gw'obalekedde w'obanga oli eyo ng'olina sisita wo oba maama wo nga mulungi nga kwini wange ono guma omutima kwini manje kitegeeza nze ebyo tebinkwatako ono ye kwini wange tabeera n'abagereka oba mumbejja kati ono n'abagereka mumbejja wange kusaolina obwakabaka bwo era bwe buno nga bw'otulaba wano kati lwaki topita King nekigenda maaso King gy'ali kati ndimulangira byonna tubitwalizaawo okay. Fokasi oyinza ogiteekaawo abaana bange buli woonoolowooza ennyo abaana tojja kukola tojja kukola kubanga abaana abo omuzadde omutuufu omutima gw'abaana guluma n'owulira eggwa ku mutima naye nga tolabako kiwundu naye ng'owulira ki kiwundu nga kikuli ku mutima w'oba ng'oli muzadde omutuufu so si bano nze enzaala n'ensuula njogera ku muzadde ayitibwa omuzadde ate mbatumidde nnyo abaana bankuba kyeyo nga muli eyo nga gwe maama gwe taata nemunakigaana nemugaanemutyanjagalanangetereezeemuko katono bantu banyabagamba nti nze maama nze taata naye nga bbaawe akyali mulamu
obo msajja guyazali yaba na achari mramu. Nisaba kutukatereze mu, ogamba abantu nti omukazi asobola kubeera mama ngateye taata, alina bachi mu. Lwaki? Mumanyi mu abakazi kye bayitamu. Nkimanyi ne omwana omusajja ozaala kuteeka ku nsi. Oba okitegeera? Si kwateeka ku nsi. Anti gw'ozaala buzazi n'ogamba nze nnina abaana bange. Omwana natambulirako emikisa gyange. Ejawa. Ng'omwana akulidde mu mikono gya maama, maama ye buli kimu. Lwaki taba maama? Kituufu maama aba buli kimu. Naye tosobola kufuuka maama nga gwe taata. Nkuwa example. Jimpe. Okedde ku makyo olinnyinyonyo ogenze ebweru. Abaana bo gwe abadde aboleza, gwe abadde abayonsa, gwe abadde abakolera buli kimu. Kati ogenze, obwa maama oba tokyabukola. Kati mba genze kolerera abaana bange. Kati oba osigazza ekiti kimu. Mba maama ne taata. Oba oyingiridde ekiti ky'okubeera taata, ekya maama ng'okivuddeko. Omusajja golese Uganda n'asigala bambi ng'afaayo, abaana basuze batya. By the way, waliwo omukyala gwe mwatwala eri mu bikajjo. Ndiye yakubako bawe surprise. Christine. Wabayi Christine. Abaana simanyi baleo baba. Bali musalongo. Bane salongo yo na mwagala nnyo. Twala abasenya kugamba. Naye nga tebasangika. Basajja bwe batyo tebasangika. Lwaki watulumba ab'enkima? Lwaki oba ozungira mu bali eri ab'emizira eri? Guba mukisa. Ab'enkima bannaye bakiguddeko. Guba mukisa. Naye nga mukkiriza abasajja twe kino tukayiseewo. Naye nga ne kale tukalongooseemu. Ako kote kagenda kukyuka. Mirembe na nnaku. Tosola bba maama nga gwe taata. Leka naawe. Mujja kukikuba. Omusota guyingiremu nju tulabe ofuuke omusajja. Sikukuba. Igwe omukazi. Nga ngulabye. Nnyinza osula mu nju ng'omusota guli mu nju. Sigunoonyayo nawe guli ne ngusabattula. Abakazi kati ffe twatuuka. Omwana akulwaliridde aweza kilo 6-7. Omusitula otya gwe omunafu. Nga lwaki? Kale omwana atuusizza okwanjula oba atuusizza okugraduatinga. Bw'osobola okweyanjula lino tuna mwene entebe nga maama naye no nga taata. Taata nsobola omuleeta. Kola kimanyi nga weesa omukola ekitiibwa. Nsobola omuleeta just nga taata naye ng'ate ebyetaago byonna tobituukiriza naye ne nkuteekawo. Nze yeeteekawo nnyabo. Abamu bagaana okubayita. Nimuzimba emitwe. Nakagamba okanumya nnyo omutwe. Nze maama nze taata. Ate era tojja kategeera olw'ensonga. Kirabika tolina mufumbo. Ate mufu ky'osonga eri osonga eno. Anti gwe gwenjogera naye. Oli musajja atuye akaayaana naye nga yabivuddevudde mudda kimulumira ku mutima naye nga mukikkirize. Abakyala abasinga ye maama ne taata. Antomezezza. Kirabika ali abakyala nga ye maama ye taata. Gye bali bambi n'akola. Nagamba ndabirira baana bange. Gye bali ebya serious. Wona sisi tebaliyo? Hey. Abakazi bangi abali nga ye maama ye taata nzikiriza. Ate nga bangi. Twali mu group gye nabiwulira ne ndowooza bituufu. Naye nkakasizza nti kati wali abakazi nga ye maama ye taata. Kitegeeza nga gwe alina obuvunaanyizibwa obuweerera omwana. Gwena obuvunaanyizibwa obuteeka emmere ku mmeeza. Soko osirike. Nsirize. Gundi za mweze nnyini ze mukola zino live za mwezi no zino. Zibawo ekyo okuyiga. Waliwo omukyala gwe mwaleeta gwe mwalagako by the way. Abaana oba baali bana oba baali bameka. Omukyala we bamuyita ani? Mutegedde. Ndowooza omulaba enjogera gye yayogeramu ali ku kyeyo amenyekera baana be naye nga taata ali ku nsi kuno. Otegedde omukyala oyo? Tomutegedde. Tonamutegeera. Omukyala oyo yasanyuka nnyo n'agamba olaba abaana bange beekuuma bokka. Mutegedde. Kati. Kalenda. Kalenda. Kati ng'ova ku kalenda nti no ye maama ye taata ng'ova. Kalenda nono omulaba. Ye kituufu ekigambo kituufu kyayogera. Anti gye bali. Abaana bali batunulidde ye yekka. Omu nga yaweereza school fees. Tata, oli kamera naye nkoonera amuko wano. Nyamba. Nze nkoonyeemu. Nkoonyeemu. Bannange amakulu gaakyo nga tegedde. Kasita omusajja weeyambula obuvunaanyizibwa. N'obeera nga abaana tebeetaaga kumanya mbeera gye balimu. Tomanyi we baasuze, tomanyi na we basoma, kye bambala, kye balya. Awaako obusajja obwoka nabi n'okeyambula. Era obwoyagala naye ngaasooka okuddamu n'akayambala.
singa bamuyita ne bamugamba jangu mwana wa yanjula nataka akamba akambala mu mobo obudde kubanga tebagadde bitibwa bitoke byebigwa nga teyaweredde mwana ate n'abeerawo n'okuyomba ayomba n'obugere n'abuwanika obuyo anti maama kyenjagala tutereezeemu waliwo abakazi abaweereba oba abagamba abaana baabwe ebigambo mukyayisa taata kisinzira taata abadde yayisa atya mu taata n'abeerawo nga mu butuufu tebamukkiriza nakubaako kyatonera oba kuwa mwana we waliwo abasajja nga talina busobozi n'agamba omwana we nandimuwaddeyo emitwalo ebiri kale gyebali gyebali nga tebalina busobozi bataata nga nabo bandyagadde okulabirira abaana baabwe naye ng'obusobozi kati nga gwe omukazi nannyini kuzaala baana abo otunuuliramu bbawo n'ogamba omwami wange talina busobozi sigenda mukyajenga nnyo mutunuuliza maaso mabi allah waaba ntemedde ekkubo nga nze omukyala kankwasaganya abaana bange mbatwale mu maaso allah alimpeereyo mu maaso kitegeeza waliwo omwana ali ku kyeyo nga ye maama ye taata bayitirivu nnyo waliwo omusajja ali ku kyeyo nga ye maama ye taata gyebali naye nga batono batono okay single mothers big up olina akalowoozo okwobagamba single mothers baagala nnyo basutya ati mwebale kubeererawo baana bammwe obutabasuula ate ne mubeererawo ne famire yammwe nga famire nga mugyeko abaana bamwe era buli single mother yenna gyali bakikwano single mother yoyo nga bawe yafa ne wabanga gyali mulamu era mba single mother kubanga mba neetakulira abaana bange ne mbatuusaako kyenneetaaga anti kati ensi eyonooneka abakazi mulina opportunities nnyingi okusinga ffe ogenda ebweru tuwetaagadde nesso kasoba ne passport yo omusajja bamusaba obukadde buno ogende bweru okuba tola abantu kirimu enjawulo bannange mulina favor anti si buli omuntu anti ate wama nekirala siisi si buli omuntu n'agenda kufunira bweru ne wano mu butale baatuggala ababooda abatakisa obutale ne buzigala nga bukola si mu abasinga obukola eyo tuveeyo kati kaakati nja sooka ngambe maama wange omulungi asooka abeeko ka advice katuwa maama obwesigwa wabugula wa okutuukiriza obuvunaanyizibwa sitebuba na buvunaanyizibwa bwe gw'ofudde ensonga olunaku olwaleero kuba nzize mmanyi obuyinja bonna ngenda bulya bannange segawawe bale segawawe nekyeyakanga nsanze biwedde waliwo eyasanga ebyatandika n'abitandika n'abijjula ffe tusanze nga tugenda jja birya naye naffe twagala abeeko ebigambo byatugamba omuntu ayagala okusanyusa omuntu we n'okubeera omwesimbu eri omuntu we mu butuufu akikola atya era asinziira ku ki queen mother abatugambye gwe maama gwe sister gwe best friend mu butuufu omutima wagujjawo gamba kambituukiriza kuba sene ng'esikiriza salinge namusaba omugalo gwange nga takyagwina wadde n'olwataano buli kimu emyaka gye mazeeyo nkirabako mu bujjuvu oyo gw'olaba oyoekyo ndowooza nneebaza katonda kubanga sijja kugamba nti nze nga nze oba siina bizibu byetaaga sente mba nabyo naye nga sente zimpeeredde sigange nga zirina kugenda ku ekyo kyebantumye okukola ndowooza omwana omuwala ono gwe wesimbu bwanjogerako saliwuliriza kubanga omuntu bwakutuma ati nkolera kino odda ku sente yo n'ogiri oba mubbi ate nga sente yo ekyeyeemenya oba mubbi oba teweeyambisizza teziba zizo abamu tulabala bagamba kansooka ezinaazeemu nzozeseemu olusitaani abakemee ng'akujja ekkoola zatutadde ku kyettaka nzitadde ku ttiimu emu miliyoni satu baseero nelikushuwa wiini tezigenda kuvaayo nzona omwana omuwala ayina omulimu guyantika okumukolera singa saali mukazi ng'ate ndi mwesimba omutima gwange osanga gwali nnemere gamba mukadde akazibu kubanga gwali munene twali mu covid bulungi nnyo eyasooka
Ah, oui, yali muzibu nnyo. Ennyumba eyo ogira batazimbika yeetaaganda nnyini. Kubanga natuuka ekiseera. Nindabanga ennyumba yazuula ennemi ne ngamba Mukama, lwaki nakkiriza okweyama kino? Tutuuse ku kusereka awo. Weetaagisawo miliyoni 8 Olenzo no asanga mabati ge bagasaze sazinaga na. Nanye kiri yao kukusereka waguru. Nkiraba. Olene emitwe ejja okulanga nyota ya. Nanye neba zakatonda. Neba zakatonda. Hey. Era kwebaza nnyo mukwano. Bibale kumbererawo okuva ku cheyonga sanja langalo nga sika. Tere muzimbi ya basementi. Kaliyo. Eh. Onunga nyinyo omutwe zula waffe. Nsima. Nsima. Kale n'olwekyo ze ngamba Katonda. Naye abaddewo wakati wange ne sente za zuula. Okay. Omukwano guno eno tugusuubire nti nno okufa kwe kuli gujjawo. Bwe nsuubira. Bozi ye. Kati ye simanyi. Kale eri kizibu. Ola tuzadde abaana baabano bonna bakulidde emikolo. Kati ye simanyi. Mwine wajanga ze kuloga. Okufa kwe kuli kola kizibu. Tutwawuka n'oyo omukyala kizibu. Fulendi, kino chonja galo chika kasa abantu, mukwano. Oyo. Besti? Best friend. Nuewa gama tensiko ya diyo ojije moji muwe. Wallahi bila njimua. Njimua? Ngasiko ogena ntikuwe isako. Njimua. Eriso nalio? Eriso? Ndimua wabali agadu. Weribali jamu kolero. Ha, atewe chituka kumia kasinga cha ichi sobo kojiga banyamu. Nani bade muwa. Kwa nani. Ate njagala nyumu kudulire kwa kaliba. Maybe oba banu. Kwa kukuli ya kaliba manje chitegeza. Umutu nga akadiji. Of course, chenjagala. Haja kutukulula, neetata. Kutu ya gala mtu wa kukadiwa na umu kudulira kwa kaliba. Na umu anika kwa na umalo na umu jayo. Kukuli ya kagali. Kagali ya kaizo kubeira uko. Neno gambo wa yaa. Mukadde wange kamuteke kaliba kikano. Okay. Nutawali mbuziyo. Noleta kaliba. Nti jaja wanogendo tulanga. Kale mazukuru. Omukwano gwa mwechiri gwawula. Kufa. Echa feche chigendo gwawula. Echa Uwongi nawe. Tawali ate katichichi. Ngabanya. Ngabanya yaachi. Wano wetu awulira. Ndutia. Ehe. Ogwange kugamba alali. Sente yetu awula. Sente. Yetu awula. Naye mama. Ebigambo. Bitu wanjaga doga. Ambi kubantu bonabali. Ndoku singe daraba za dabi nganda. Omuntu agendewe na mfura banka. Omuntu nafira. Omuntu nafira karerwe. Ne basoko bikirewe Saudi. Chibinyo. Ngowewa iseta natigira. Yabamu nekasente. Hei, uraba fuse muntu. Bako bigambo bibaweleza abazadde abali eyo. Abesu yeyo kwa nagamu ni baroza nti omwana wabwe bank. Omwana wabwe agenda kolerera bo. Yoyomu omwana alimu embiro, omwana alimu chino, omwana alimu chine. Chumana chogera po bwente. Nti abazadde mwena abali eyo. Omwana wabwe agenze kucheyo bambi. Tetuganye twagala nnyo okulabirira abazadde. Tetuchogera mu bubi. Si mu bubi. Era sigamba nti abaana baleme kulabirira ki? Bazadde baabwe. Naye waliwo abazadde ate abakajanja. Laba, ndi antya dodo nga wagenda ku kyeyo. Wanga sinabagenda ku kyeyo wali tolya dodo. Abakajanja. Singa saa kuzala wali genze n'okwata ku kyeyo. Anti nkugambye. Mami leka mutereezeemu. Nkugambye. Ntino. Si kibi okulabirira bakadde baffe. Naye bakadde baffe wabawe bakola ki? Bwe basukka. Oba okiraba. Nga nawe bw'okyogedde. Nti omwana alwadde bulwazi ssenyiga. Nemukubira ali e Bulaaya. Omwana alina amazzi mu mutwe. Nemukubira ali e Bulaaya. Sente z'e Bulaaya tezijja direct nga zineeza mwezi omusawo. Zigenda okutuukako olwedde nga zimaze ng'ennaku ssatu. Zimaze nga wiiki. Oba okitegeera? Ate olusinga abaana abasinga. Agundi tukendereze ku abaana abasinga nga tebakola ki? Tebasasula mwezi gumu. Olusinga. Bamuwa ebiri ebiri oba esatu esatu. Ebiri ebiri oba esatu esatu. N'omwana mwenyini asobola okusalawo n'agamba, sente zange njagala nzisindike oluvannyuma lwa myezi esatu.
Kati gwe tojja kunkubira simu anteke ku pressure. Mm. Pressure ya ate nange ngiteke ku bakama bange. Mm. Ate kinavaawo kijja kuba kibi. Eri bakama bange. Okay. Bambuze bulijjo tetukuwa sente. Mm. Olwensonga nawe onkubidde nno ntadde ku pressure yagala sente ate nange okuzifuna ninoteeka bakama bange kuki? Ku pressure. Okitegera ate kiba kirungi. Omwana waabanga ali Bulaaya, bamaama, bataata, bakojja, babraza mwe bampaaya abiri. Mweso nywe bannamwe. Bakole byawe bigguke bwo. Mukole byamwe. Namwe muba muuliranga mwagala sente ezo. Ekubo ekubo weriri. Twali gwe bagaana kuli nyanyunyi kola ki. Ngenda Bulaaya yakola. Mwego bako bantu nno. Si kwego bako bantu. Bebali kuzika. Bebali nzika. Siganye. Naye sente ozikutotya. Mm. Okimanyi nga wali abaana abaddanga n'akakadde takalina. Nga bazinya. Okimanyi oba tokimanyi. Kati nkitegedde. Okimanyi. Mm. Nga talinaho wadde ekikumi. Mm. Mukazi watu n'akaaba amaziga. Talina kyasanze. Talina kyasanze, talina kyagenda tandikirako. Talina wadde emitwalo abiri. Atenge yazidi ya munne nnyo mama we. Webale nnyo. Bambi omwana n'agamba kati naye mama ono. Ngenda mukolera. Eh, awo abantu abalega abaana sente abali kucheyo bambi. Tebaliyo lwagamba nti kweyagalira naye omwana wo osoka n'omutunuuliramu. Mm. Tuga omwana wange abadde wana Uganda embeera nga si nnungi. Wakitegeera naye kati waba agenze okwetakulira. Muteere mwesaala. Ate maama abaana muyige nti abaana omwana ne bwakwata emitwalo kumi n'agikuwa. Maama buli w'osiima omwana kakuwadde. Mbuli na chogase kumwana uyo. Mm. Mkisa buwa mama. Mbuli mwafu ya. Mbazade wana. Mbuli mwana buli wako hata sente na hazi kwa nunga mba buli mpanga. Nini uli kusente nyingi. Vichi vichi vichi. Mama yateka mwana umu sente. Za passport nyewe la ugele uyo. Wachi mamu wako kumi. Anti kale obanga ateka mu mwana wo passport ogende bwerunga ko wabigoba konga mama wayagala mwana wo kubera bulungi. Mm. Ekitegeza nti mwana wo we wabera bulungi nti ogenda kuba bulungi. Neso ko tunule munti omwana wange wabako miyo. Oba kitegeera mu mwana. Mm. Wechito wechiri. Katsuko siule kuba tulabao. Aya na ye chonko zero. Nse ndobe ndiye ka. Itete. Bachikwana mba batu basibuddeko basibudde bambi mwebale bye mukola mweyongera okola ddala bankuba kyeyo bakikwano nze nyongera kubanyweza nti mukole agenda okyongerayo alhamdulillah naye sooka otunuulira famire eyo mutandiko ebadde kuyisa etya kimanye buli wokola ali nnyo mu bantu abo mulimu obuzibu bungi nnyo. Okay. Nini ya wana mzimuja? Anti jukila wanobade ku contract ya miaka ebiri ngabamba nyicholina obo ugeniru. Wadewe wawo teba tutasa wana batutuwala yo na yeba bako kare wabatia. Nibuli woko lalinyo obo oliyolo kululo. Kululo. Katiba dembe. Uku kola chuna cheba kola chi. Mm. Chiba baba ulila cheba agara. Mm. Okola na ye. So kwa tunaliwe familia mtande kwa batia kuhisa. Chana inga ate chimanyo mwala mbuachuka. Inga naolo. Deelu aseka. Sa wanga mkaga kwa msangu wa onachuka kala. Inale mwono. Mm. Si bantu bakwe sigama konyo. Baby ya ina chayaka loku gamba that boy. How are you? Hey, tumuleke. Zoe kankusibu de. Webale kusima nawe mbadde womu mikono jo ninga nawe oli musime nga n'abantu gyontuma nga nabo basima ngaera bantu balungi webale kuba mwana mulungi nawe oli mwana mulungi oyagaliko manyi okwagala n'abaana bo mbedde nabo ebbanga lyonna bambi sibabadde baana babi nga abaana abadde baana bawulize bw'obaga nti guno omuzesi gwagala ababulika gwolaba guganye ng'okwatamu ku muggo ng'omuzadde w'ateekedde ng'okwatamu ku muggo ng'osabula ate n'akalala abantu bana abaleka abaana emabega temuteekanga nnyo
bufumu. Oba nkiyite ntya ku bantu be mulekedde abaana. N'osanga nti omwana wo baamukubyemu okwo n'ozimba omutwe babonyaabonya omwana. Omwana bamukubyemu katono ebyo osanze esi teririimu ekandaliso. Erinnya mu baluwangu. Tokuba kuwangula mu kiri ku mubiri gw'omwana naye omwana omugunjula ng'omuzadde. Osanze bamuyagwa mu mata ate oyomba. Kati lwaki agwa mu mata? Lwaki agwa mu mata? Eriiso nga taliyina kinene. Waliwo engunjula. Nga taguyina kinene. Olaba waliwo engunjula esaalidde nga mugunjula owo. Ate ey'omuzadde. Kati ono obusanzeko akamogo. Wabula togu. Bano basanzeko akamogo bonna. Togu. Yaki babadde bakugwanga abaana. Togunjula nga agunjula. Owadde okubamu. Banna owe ttampula engalo zinsiwa. Era bwe mbadde ndaba nti waliwo awaganya embooko kwa. Nekyo abantu bano abaleka abaana emabega oluusi tubeera nnyo n'olugezigezi kitegeera n'otuuka okulemesa omuntu akukuumira abaana ekyokukola ekivaamu n'agamba amatayagala kukwana ku baana be naye ng'ate kimanye nti ffenna twayitaku mu egyo emiti emitw egyo emyaka egyo tubeera n'eddalundyalaki era tejangaana hajirya naye nga bambi mwebale nnyo naye nga mwenna mbatumiddeko ba sweetheart kangambe nti mwebale kunkyalirako mwebale kunkima salina safe Segawa Morris. Mama mpisa zilizicha. Mpisa nonji. Yes, like I'm chala wa mpisa CMB. Okay, bye bye. Salina safe bana ye. Salisha nyo kubala bako. Segawa, bana ye simye nyo kubala bako maybe. Bulijjo mbadde mbalabirako video w'abannange naye nange abaami bano leero kati bali mu ttaano zange okakasizza ani alagika mbantu mwenna mulagika kubanga muli bantu lwaki olisiyatudde wano anti buli omu namulimu gwe kati guno ogugo gwakusoya banno bibuuzo ogugo gwakumbijjisa naye nga bambi nsanyuse nnyo nsiimye nnyo byonna byemuze mutukolera nga ffe bankuba kyeyo mwebale tubeererawo ate mwebale nnyo okubanga muwuliriza amaloboozi g'abaana bo bankuba kyeyo emitasuulayo gwanagamba kubanza etiketi yembadde mu mutwe Kinyo yewe kubadde mu mutwe. Nkogere na sefu nkogere. Muleke. Badde ngenda kamugamba. Naye kankaleke. Okikoze togenderedde. Ndete Kurani. Abaana bamanyi kikoze tagenderedde. Ndete Kurani. Wabula wali bagitidde baaba. Bagitegeera. Kale bannange byebyo ndowooza mwebale nnyo okugobera nakulaba y'oyo omukyala Zulayika omubwati. Omwana enzaalo yeekangulumira sagala mwebuuze Kaaluma Tendo wali paradise. Oh my god. Bakadde bange mwena bigati mbatemeddeko. Yo obanze mbasuubira enkya. Okutukyalira.